Buli omu kimukakatako kwagala omuntu fenga abantu I know tukola ebintu bingi mu mbeera y'okusowagana oba okusobagana naye bingi bye tukola naffe Mukama Katonda aba bingi bye tukola bannaffe ne batusonyiwa mu mbeera y'okuba nti nno naffe tetutuukaganye na mutindo oba okitegeera so mu mbeera eyo mulina abantu kye mwagala okulaba n'okuwulira mwagala nnyo okulaba ababulirayo mwagala nnyo okulaba abalwana abalwanyisa abalwana naye nze Mukama Katonda yantuma ekintu kimu I think yantuma kubeera nga nyamba Grace we yali ayise ku kagwa ke yali abuuse mudde mugambe nedda akagwa tokabuuka komawe emabega ddamu otunule emabega gyewava after tutandika focusing ku music era I think very soon mugenda kuba mulaba ekyenjawulo abula neyongera okutuusa okwebaza kwange eri Mami Makula eri Pastor Bujingo eri abantu bonna bwe twayimirira okubeera nga tukwata ku Grace ono obo kitegeera Florence Nampija bannange Jackie Chandiru Banji yes Ajiswag Kush mwebale nnyo mwebale ddala nti mwaliwo gundi ono yadde mwamulaba nga alinga atatuukiridde no ono omulenzi wa TikTok gundi Dr. Sefko yes naye olw'okuba Dr. Sefko yakiyimiriramu n'abeera nga akola ebintu byonna bye baakola kyekyaleeta Grace okubeera nga tumufokasingako ng'abantu bwekityo so naye webale nnyo all of you guys thank you so much obula neyongera okubagamba nti olunaku nga tuyise gundi ya Grace Khan bambi mbasaba mujje mbasaba mujje bera tujja byogera abula mbasaba mujje mbasaba bonna abaali bataddeyo mukono mudde ate mulete guli ogw'amanyi tulumya abalabe bonna ogamba Grace Khan ayina ebintu byakozesa omwenge yabivaako uyo mulabe Grace Khan yali amaguka ng'ali mu kamera Grace Khan yali omulaba nga tateredde uyo mutunulire lukata mulabe kamutambuze kamera mumulabe bwafaanana leero buli muntu yena gw'ayagala okulaba you know so you guys ekintu kye mbagamba kimu this is the time mulabe ku kye bayita the diva kisembanga naye waali mweyagalako temweyagalangako tetweyagalangako Thank you. Gambe byokuyagala wano tetweyagalangako. Toyanza mikwano. Mwe bale kwano nyo mwe kale naye bale nyo amina.